Tugenda kutandika abantu abamutu bali tulinya bazi ngo abanange sente nyingi njogende Dar es Salaam kumpi milioni nga 3 yo ndo za sente mbeka kati zile zina kubanga mekuru akakati njagala ngende basoke bampe mumpulire ebintu ngabe kubanga tuloze nyonyi ngeza bagenda kubera mu obuji che tutumula kubera mu amayuni ne mutu nogenda mu Ethiopian Airlines ne bakwa kasinaka nakatuko akakopo ka chai mwe kati ne kurudo badai kakati mubaka chimu oline riba na Uganda okubera tukusawe obulamu bwe nina andi kati nkyankalanye kanetiri oluvannyuma lw'okufuna ekintu ekyaffe era ze kye ŋŋamba bannayuganda bannaffe kireka twezi
Bwetuba tutandisa okuwagira ebintu byaffe bya Uganda, tugenda kubeera ng'ensi China. Ze nawulira nti ensi China zatandika mpola mpola, ensi ezimu bazigala n'okuguluka. Naye it's so good because I think we are going to have discounts. We have been spending a lot of money using another aircraft like Ethiopia, Rwanda Air. So since we have our own, the only thing is that we need to support. I believe that those who have their money, you know, it's a choice. But for those who really, really, really want to travel with Uganda Air, we want to test it today and see whether it is that porridge, there is that comfort we see in the other plane. This hostel, they call these girls, they call them what? We want to see these girls, whether they put on the gomas. I think it's going to be in a culture way. Banda fabade batambulira mu bazi abamwa bade batambulira mu bazi abana babade kunonya enyonye beye tuno oina kunonya Uganda Air simanya Rwanda Air oina gena mu Ethiopian Air. So tulawoza nti Uganda okufuna enyonye era kiruddewo nnyo singa twakulakulana datu za tugenda kuva kati mu third world country. Mutuzayisa okufuna ebintu ebyaffe era tusabe Katonda mu myaka ng'ebiri twongere okubeera nga tulina ennyonyi nga 10 ekyo kyeyongereko okubeera nga tiketi ebeera ya sente tuno nnyo. Ennyonyi endala obadde ogenda Tanzania osasula miliyoni 3 ne weesanga nga sente zonna z'ogenda okukolerako ozionoonye. So nti ffe okufuna ennyonyi eyaffe nze kinsanyusiza era njala ngitambuliremu era nkoola bannayuganda bonna. Buy Uganda, promote Uganda.